Ona kuregulo, abasomesa nga bayita mu kibiina kyabwe kya UNATU basazeewo okuyimirizaako eddiimo kaabwe oluvannyuma lw'okusinkana omukulembeze w'eggwanga wamu n'emisaayo by'enjigiriza Janet Kataha Museveni. Abakugu mu byenjigiriza bagamba nti ekikolwa ky'abasomesa kirungi nnyo olw'ensonga nti abayizi b'eggwanga tebagenda kwongera kufiirwa. Mr. President ne Honorable Minister of Education mwebale nnyo kufa ku nsonga eno ne mugigusa mmanyi nti era mugenda kulowooza ku basomesa bano ne mulowooza ku nsonga yabatuusizza ku kye baatuuseeko okugaana okusomesa abaana e weeks nga 3 oba omwezi omulamba. Professor Lawrence Muganga, amyuka Chancellor wa Victoria University, ategeeza nga abasomesa bwe bakola omulimu ettendo okuzimba abayizi awamu n'okulaakulanya eggwanga okutwaliza awamu. Abasomesa be bantu be tuyina ababbulula eggwanga lino, abazimba eggwanga lino, twandisanye ne tubalowoozaako. Wabula ono awadde gavumenti amagezi okulowooza ku ky'okussaawo omusaala ogusookerwako eri abakozi ba gavumenti okwewala enkola ng'eno ey'okwekalakaasa. Singa ng'eggwanga tufuna ekintu omusaala gwe twandigambye nti eno minimum wage ey'abasomesa, ne tulowooza nti yadde tutandise ne minimum wage naye tusobola n'okugifuula living wage, kuba minimum esobola okuba omusaala ogutandikirwako naye ate bambi nga tegumala kubeesaawo muki kubeezaawo musomesa zaawo musomesa ne tugifuula living wage, oba omusaala ogwandiyambye omusomesa ono okubaako mu butuufu kyeyeetuusaako. Gusobola obutamugaggawaza naye n'asobola okulabirira abaana be, n'asobola okulabirira amaka ge, n'asobola okubazzaayo kusomera abaana be. Bagamba nti bonga amatendeka ag'obwannannyini baateekawo dde enkola y'omusaala okusobola okuyamba abasomesa okubeezaawo obulamu bwabwe n'okusingira mu mbeera eno ebbeeyi y'ebintu nga biri waggulu. Amatendekero ge tubeeramu wano ng'aga university nti naffe tuteekawo minimum wage, gye twandiyise minimum wage etateekebwawo gavumenti naye wa olukiiko olufuzi olwa university ne bagamba nti gwe guno omusaala ogusookebwako buli muntu yenna ayingira wano ku ddaala weerita atandikira ku guno omusaala gye twandiyise nga minimum wage. Kyokka ono n'abasomesa abawadde amagezi okulekeraawo okuteekanga wansi ebikolwa olw'ensonga nti kino kikosa bayizi ba ggwanga, wabula nti basaanye kwogerezeganyanga na gavumenti. Funa abantu bwe batyo ffenna tukolere wamu, abasomesa bannaye mukkirize nga buli lunaku mutuule ne gavumenti mutese, muleme kwediima. Okwediima tekuzimba ggwanga, okwediima kuzimbulule ggwanga. Ate ffe tuli basomesa, abasomesa tuli bazimbi, tetuzimbulula. Kintu kyandibadde nga kirowoozebwako mu bwangu okusobola okuggyawo ebintu bino ebitaataaganya abayizi okusoma. Abayizi bavudde mu kaseera akazibu, we bamaze emyaka kumpi ebiri nga tebasoma. Tetwandyetaaze kubataataaganya. Era omwezi gumu okugufiirwa omuyizi kitegeeza omuntu eyandiyambye eggwanga mu maaso gw'oba obonyaabonyeza olunaku lwaleero. Kitegeeza eggwanga lijja kufuna abantu nga tebateeketeekebwa bulungi. Julius Muhumuza yakusakidde Green Dream TV.